Mulamu. Wasuza otya? Leero nno munneesigedde ndabika ngenda kutuulako wano olwaleero. Togenda genda kukola? Kampumulemu nkoowa nnyo. Bannange. Kampumulemu. Bannange enkola nkoowa. Era leero ndi wakufiibwako nti nze ommanyi. Kyokka ate mmwe abakola mugamba mukoowa. Nina ng'asibe waka atakola nga nkooyeewo. Ye abaffe oyogera bitwogere kuno na kule. Ebintu bya saaluuni ebyo bifuna bitya? Mulamu nkuwulira. Saaluuni mulamu ekola. Ebyo saaluuni ekola. Otya ofuniramu wa nyinyonnyolaamu nti bw'okola bw'oti kiri bwekiti ne bwekiti. Anti kati mulamu olaba wokola saaluuni. Ng'otekamu obuviiri butebera nga wemanye beera mu saaluuni. Kati gwe woofunira we wano kasitomaze kumusiba. Jjukira ekiviiri oba wakisuubula. Kati oiri oyinza okijjayo ku 3,000. Kati gwe okituusa mu saaluuni oli waddembe okitunda 3,500 zonna z'oba oyagadde. Anaabigula kuno ku KIRIBEDDA. Ate omala ofuna wali ku kiviiri. Kate era mu kumusiba era nawo n'ofunako. Olaba otya bwe mbanga ntaddemu ssente ne tukola saaluuni eri ku mutindo enyirira nga kale nga tugitaddemu ebintu nga by'ebyomulembe ne tugatta ne tukolamu akasente nga tuli babiri. Nange sikunyumira kusigalanga wano ffenna nze n'enfuluma ate gwe n'osigala awaka. Nange mba njagala ffenna ne tugenda n'ofuna akasente nange n'enfuna akasente ne kakubeeramu ak'ekikazi. Mulamu oyagala tukole saaluuni yaffe babiri? Mulamu ebintu by'ogatta bizinensi nga bizibu byawula abantu. Ate bitya? Anti kati bwe tutandika saaluuni eyo jjukira gwe oba otaddemu ssente nze akola. Nze okusinziira enkwatagana gye nnina naawe mulamu njagala gy'onjagalamu. Ebintu bya bizinensi byawudde abantu bangi saagala kufiirwa nze. Kale naye era ekyo tekiina nnyo makulu. Nange ndi mukazi ate nze omanyi ku nsonga y'ebyokwekolako nviiri biki nga nzija ng'onkolako ekirala oli mukamwannyinazi. Nze sikulinaako buzibu. After all kyagala ogamba mulamu ogenda kunkolera saaluuni nga gw'ojja buzi n'enkukolako n'ogenda. Gwamanyi bw'onoobanga ofunye ez'ofunyeyo ng'ompaako bw'onooba tosobodde nga tezibikoze nze sikiinaamu buzibu. Kasita onjagalira Robert kyekyoka. Bannaayo mulamu ng'onkoledde bingi naakuwa kinze. Sotano mama. Bulungi. Oli oti? Ndi bulungi. Lwaki ompita nnyo ndi omu kuba kuzaala? Anti nali njagala kase muwalawo. Kase? Kituufu nkulabye nga nkwefaanaanyiriza. Wali oyagala kase? Nali njagala kase muwalawo. Si gwe gwe nasange wange ku lubalaza? Obeerawo? Mbeera kuno ku KIRIBEDDA. Okola? Nkola. Okola mulimu ki? Nkola safaari emirimu by'okutambula. Emirimu egyo egy'okutambula nate munange gitera okubaamu akasente. Kabaamu era. Kaakati mpulidde ogamba wali oyagala kuwasa kase. Wali oyagala kase? Naye njagala wasa kase. Kase wabivaako? Kase nno wamundemesa. Olabika gwatantegeera. Olaba oyo omuwala Kathy. Kati ku mbeera zo endabikayo sayizi yo n'omulimu gw'okola wali tomusobola. Kase embeera ze nzibu nnyo tetusobola mutegeera tategeerekeka. Enneeyisa ye enkula ye embeera nga tosobola. Kati ate nze bino ebintu sibikola nze kufunamu. Mbikola nga njagaliza omuntu kati nali nkwagaliza lwakubanga gwe ataategeera. Ate lwaki maama? Kati abaana bange nze mbamanyi. Era buli mwana wange mufunira omusajja okusinziira nga bw'alabika ne bw'ali n'empisa ze. Kati gwe nali nkutaasa butaasa. Kaakati ebyokuwasa kase naye bw'obanga ebyokuwasa okyabiriko nze ngenda kuwa omuwala. Nina omuwala Lolata omuwala mulungi ayina figa oyo ogenda kumuwasa mubeere bulungi okitegeera. Nze kase gwe nali njagala teri mulala. Kati yogamba mbuno gwe nkuwa tomwagala?
simwaga mpozi ngompadde kasi kakati mukulu kankubuuli bino ebintu tebiriimu mbu kwagala ssebo bw'oba wajja mu maka gange n'oyagalamu omuwala kati siggwe weesalirawo nze nkusalirawo okitegeera kati oli bw'aba taliiwo olina okufuna aliwo era otuukirize ekigendererwa kyo ndowooza ontegeera bulungi bw'oba wajja mu maka gange n'okwanamu omukazi kitegeeza ne gwe ŋŋenda okukuwa naye mukazi lolata ogenda kumuwasa oba oyagala oba toyagala maama zanjala abakazi abanene lolata katono nze nali nsimye kasi omukyalo omunene sokoleki sala bukazi butini bakugambye alina wamuluma nze sigwe njagala obutono bulwadde njala ebikazi ebinene ogambye bulwadde kirungi kati bwe buba bulwadde ku saidiyo waliwo amalwaliro agajjanjaba obulwadde ogenda kumutwalayo bamujjanjabe agejja atuke ku saizi gy'ayagala anti kati tonkaayanya nkugambye tonkaayanya mama nange tonkaayanya sokoleke nyinza n'okwesibako nga byenjagala bizo ongambye okola safari oyinamu ku ssente ensi nname zimala zikumala bumazi tezisobola kumala muntu n'abaleera zisobola oyinamu ezisobola okwanjula omukazi mu kitiibwa iyo already nali njagala kwanjula kase n'omundemesa wali oyagala kwanjula kakati bino mbikugamba nga mbikakasa ogenda kwanjula muwala wange atali kase omulala genda okwata essente ezo n'ebintu byonna nga bwali ogenda obireeta okubyanjuza kase obireete oyanjule lolata ate lolata mukazi mulungi anyumira engoyi ku lwange mubi kuba mutono anti nkubuulidde kati ssebo era genda weebake bulungi okirowoozeeko ojje mu maka gange oyanjule gwe ŋŋenda okukuwa maama nandisabye tonkaayanya bino si byakunkaayanya bwe kikulema ekyo bwakiri nja kuloga nze pulani tezinzigwako wanje jangu oyanjule lolata oba oyagala oba toyagala unondogo nsangewa ati nkugambye nja kukuba ejjembo tolina gyogenda kunsanga ali bulungi soka nzikireko eri wansi sebo muno nawa anjaga kukirako ewansi okedde bukezi taata kuzunga ku kyalo gwe mulimu yate simanyi nakumanya okedde owambagatidde eccupa z'omwenge naye bannange mwana wa kitange ekyo kyekimbuuza kati oba gwe tosobodde keera kumbuuza n'okeera n'olowooza eccupa y'omwenge onsuubira nze okubuuza naye Robina nawe nfuukira ekizibu ku makya gano nkeeredde mu bukeerezi akantu akakumpalanya kano kabadde kajjo nkatandikiddeko ku makya leero ndina ku mazzi gaasi buno mulaba yaweddemu nfudde gwe nkuwewo olabeko kuki kyendaba kale naye nkwegayiridde taata omusananga mungi kiki ekikuzuuza mwana wattu badde nzikira wali ku sayiti yange y'ebbaala manyi n'ekintu kinalowoozezzaamu bebi okyajjukira bye twanyumizaako ekiro wabiŋŋamba naye nange nakoowa ekifaayo naawe njagala nseetinga ebbaala eno Robina simanyi nakumanya kyeteekeddwa nakukola ndi mu kunoonya bukodyo bupya ngeri bbaala enje ngenda giggulawo bannange ate bukodyo ki obwetaaga okugulawo ebbaala anti njagala ebintu ebisikiriza nadde ndowooza oba nkubeeyo ku mande wenkuba ekikadde oba ku lwokuna ekituwulira njagala nkuseetingira ekintu kino Robina bannange ngaeteri akirina kirasi gye njugirako nadde ndowoozeza ni ku kimansulo abantu basanyukemu bacyamukawo kitegeera bakikubenga lwakutaano ekimansulo naye wakuba bagambye gavumenti esiba yabikkiriza aniresi ng'ofunye layisinsi oba minisito ya agenda ndi confused simanyi bulungi minisito ekintuufu egaba layisinsi y'ebimansulo naye gwe wasomako olina amagezi otegeera bulungi gwe bebyo yabadde ki ani yakugaa nti minisito ya agenda yegaba layisinsi y'ebimansulo nedda minisito egaba layisinsi eyo ndi confused ngezezaako nogigugulinga naye ndaba tebagimpa naawe totuuka waawo ate enebbala kingenda okwasa ezo nebbala za bulijjo kikwetaagisa teekamu ebimansulo yerindako gw'oteeka ebimansulo mu bbaala gamba weenoonyeza bakazi bannange siriimu ayiridde ennyumba nze nfudde Robina nawe ndekaako nze njagala bawala b'ebimansulo siganye kale nina nnyo apatayiti y'abakazi naye siyinza kudda ku bakazi b'ebimansulo nabavaamu siribadda bali banzisa ebirwadde banna siyinza kudda mbibala bawala b'ebimansulo obadde ki
ndwadde ekiziriza okukunga bawezityo baba sisobola naye nkubuulire taata byonna bikole naye tuyambe ebimansulo byo tobireeta tuyambe buyambi taata tuyambe Rabiranda. Anyway, naye njagala nnyo tube nga tukwatagana nga otwanga tuli happy, nga twali buzibu. Waleeta obusiru wano. Ayina kana akantu mukeeyenyire tube nga tunywanywa ku mpola mpola. Omutunuulira. Nze vana wano saagala. I'm coming back. Ndajja wano ebiboozi byo. Tegera ama baby. Ala ampasize ekikazi kina. Ondabye. See you. Kati awonteme. Kati olwombuki. Kati awomba n'ebiddewo. Twala Komawo kitegere. Awo nkumbi. Mishana musho. Ejja bali konyako. Kale se. Nawe jinga. Oyagala yo manda nga tolese ku kakutiya wotwali. Mbadde nze kusaba omulimu. Mulimu ki? Kati gwe wano oyinawo emirimu ki? Oyinawo emirimu gy'abasoma? Wano waliwo ofiisi? Mukiga. Totandika nno kunvumira ano mu bizinensi yange. Bwe mba saasoma onoonyeeke mu bizinensi omulimu mu bizinensi z'abataasoma. Kati ngenze kwetoolatoolamu wona ndaba nga emirimu gy'abataasoma gy'olina. Genda mu baasoma. Kyovula nange nzije enzunga ninzungira muno. Ku mirimu gyemanyi gye wano gy'olina gy'osobola okumpa. Mukiga. Yiga enjogera Mukiga. Kaakati oyagala kusitula nsawo z'amanda. Goyina. Ky'omusituzi w'amanda nange mwetaaga. Babadde bantawaanya kati ndowooza ekibanda kino kiraba kijjudde. Obaka babake bakwegayirira kati bw'oba weereese awo kiba kinkoledde ddala bulungi. Ensawo gisitulira ssente mmeka? Nsawo y'amanda ya nusu 5. Ekiki? Mukiga. Olina amagezi. Nusu 5 osobola obisaba munno. Biramba ku nsawo emwe y'amanda. Bannange, gwolowooza ensawo y'amanda ngiryako ssente mmeka? Nzizo lyako nzi mama nakolerera gwe. Kati nzo agala nkolerere. Oyina okusooka okumanya ensawo y'amanda evaako ssente mmeka era ndyako ssente mmeka olyoka otandika okunsaba ebitaano. Ebitaano biyita ebisente bitono kusitula obusituza ensawo y'amanda. Kati mukyala namusoka ate bibamu amagezi. Kali gwe kyogamba nze ngenda kutwala ensawo y'amanda nzize kwetika amanda. Mukulu, bw'oba oyagala nkuwa omulimu ensawo y'amanda ogenda gisitulira nusu 3. Bw'oba toyagala ng'ogenda. Mukyala namusoka. Dada obeera gwe nga mwana wo oyinza muwa nusu 3 gwe 3 oyinza byetika nga lwaki tabikolera eyo ensawo y'amanda golowooza eriko ssente mmekezo zendyako ndyoke naawe nkuwe nyono nenkuweeko ebitaano ebiramba bazikolera wano atolowooza ngaesitulira era ze bakolera. Bw'oba onookola kola bw'oba tookola genda nze sinze nagaana okusoma. naye mukyala namusoke dada oyina ku magezi. Mukiga totandika kuvuma tonvumira mu bizinensi yange. Otandika otya gwe waginkolera? Kyovula abaganda muyina entondo kati ddala kyogamba okugamba nti okulowooza okufuna omulimu kizibu. Nkugambye zeezo ssente zengaba. Kati ng'oziremeddeko kati nze wendemedde ku 5 nze nga tozimpadde. Obiremerako bizinensi ya nnyoko. Ani ng'ovuma nnyoko? Mukyala musoka nze tonvuma nno. Naze wano kunvuma. Naawe kuma nnyoko. Kirebe nnyini. Naze wano kunvuma. Bannange kano akasajja kategeera bulungi. Ke kaze kazunga mbu kaagala mirimu ate kammanyirira mu mulimu gwange.